Nange abatulaba ndiwa ndi musanyufu nnyo olunaku olwaleero. It's been 8 years since nzokumiitinga omwami ono n'anzigya awazibu ennyo. Nga loose ntunulidde mu maaso, bambi n'annyamba n'agula omuzigo ogwali gunsudde mu loose empitirivu. Ne leero tuli basanyufu azotukyalirako, tumulambuzizza. Era ne ngamba tajja kuvaawo nga talina kaabawadde, naddala abali mu bizinesi abaweeyoko obugambo bwe 2-3. Okusooka, olwaleero nsanyuse nnyo okuggyewo omukyalo ono. Omulundi ogwasooka bwe yajja mu maaso gange, n'aleeta specs z'omuzigo gwe yali aguze ne bye bugumukoledde yengo wa keeke. Nze namanya ekizibu kye. Situgamba namugulako omuzigo ogwali omubi. Omuzigo tegwali mutuufu kukola mu keeke. Omuzigo gwali mutuufu kukola cookies n'emigaati. Kale namugamba nitukwatagana nga bwazaayogera. Naye emirundi wiiki 2 eziwedde nze mbadde ntrading lwakuba ye. Kati neba omukyalo wange nambuza, naye omukyalo oyo omumanyi? Nti mumanyi. Wali ogenzeeko gy'akolera? Nti namusuubiza naye saagenda binkutte. Naye olwaleero luckily enough funye ekiseera without notice, without appointment. Ne mugandagirira ndikansanga nzijyawuwo. Nyabo nsanyusa okusisinkana. Nsanyusa nnyo okulaba. Nsanyusa okujja wano w'okolera. Neewuunya era abakyala abali eyo abagamba ffe bwe sigenda Kampala sikola. Muli ku muzannyo. Omukyala ali wano akolera mu maka gaali maka kati yafuuka industry. Bwe mala okufuuka industry kati omwami ye n'asala amagezi ne bazimba amaka amalala. Naye asobodde okukozesa ekitono n'akola nga bwe mumumanyi. Ate ntake mugimanyi yo. Oba ofumba kyefumba yo eva tubeera ba mukwano ne kompetita bannange. Nnyabo nsanyuse okusisinkana product ennungi. Bw'otuuka gy'akolera weewuunya n'ogamba nze bulijjo simanyi nti omulimu gwa keeke gulimu ssente bwe zityo. Bw'otunuulira order list ye ne the way she arranges ayina management mpitirivu obulungi. Era naye ngenda kuva wano ng'ate nguzeewo keeke eddala ey'omukolo kubanga njagala nnyo okulya ku kyabannange mmanyi bwe kifaanana. Ne nnyabo weebale nnyo comment ze wayogera ku nze. Ezaali entuufu. Nzize nindaba era ntuufu. Nzize nindaba w'okolera n'ensanyuka nnyo. Era nkusabira oyongeremu amaanyi. Era oyogere eri bakyala banno bave mu kulooza buli kiseera nti ssente zirimu akeedi yo. Kamu akeedi tubaagala y'abakeedi. Naye bw'obanga ekitone olaba nga vision ye erikolera waka, kolerawo. Wano ndi parking tewali kubanga wonna agenza azimbawo olw'omulimu. Nebaza nnyo Mukama olw'okulaba ng'akutuusizza wano. Mukama abeere naawe. Abeere naawe. Weebale nnyo ssebo. Okuwa tekuliiko obugagga. Omuntu osobola okumuwa amaanyi go nga w'omukolera okola n'omutima gumu. Badde nsaba nsharingeko story gye nali mbabuuliddeko. Kanjiddire. Edda emyaka nga 8 emabega we nasookera ddala okuweza ku ssente ezireeta container. Zaali teziwera naye ne neewola ezimu ne nsobola okuleeta container eya a certain shortening ng'ava mu Indonesia. Ekyakola obi we nagendayo mu Indonesia saatuuka mu factory ne bansibira shortening omukyamu. Ate ng'alinako expiry yalina shelf life ya mwaka gumu gwokka. Kati weewuunye container etambudde etuuse bagi clearinze nsigazaayo already etutteko emyezi 4 nsigazza emyezi 8 omuzigo gwe expiring ate nga tegugenda kukola cake nga bwe nzaagala nga guli meant for migaati. Kati mu kunoonya eky'okkola nga ndaba loose ntunuulidde mu maaso amabanja gakoma eri muki mu ggulu kwe kugenda n'entuula ku ntakke bakery bandagira ne bangamba nti no omwami oyo bafumba emigaati mingi bw'oba oli awo ayinza okugulako ki shortening oyo nga ngenda nga ntuula nga Mukama annyamba mwami Gasta Lule nga mpa audience nga nnyingira ofiisi ye nga munnyonnyola atunuulira empapula nga walimba wa sample bagitesti nga bagamba the shortening mulungi nnyo n'ansaasira
Nangamba ng'olabye kubanga ogenda mutunda ku loosi. Ekyantunze omuzigo ogwo ku loosi is one wobanga gwe yeegayirira tosobola kwewanika erimbiri. Ekyokubiri, nali nkyali mutono nnyo nga sinneewandiisa kusasula VAT emisolo. Okay? So ng'ate naye tasobola kunsasula misolo gy'atagenda kuclaiminga. Era nannyonnyola bungi n'angamba saagala otunulire loosi eno ekumaleko emirembe. Giyigireko. Giyite tuition fees. Ne nkitegeera. Ekintu ekyokubiri kye yangamba nti nno bw'otoosasule musolo tojja kula. Bw'otoosasule musolo tojja kula. Emyaka 8 giyise. Olunaku olwo bambi naayifuluma ofiisi ye ne tufuluma ffenna kuba yali agenda mu factory. N'angamba kankuweyo akasawo k'eŋŋaano. Eŋŋaano eyo nga bagiyita kaswa. Ko kaali ka bwereere. Era ng'omuntu wenna yenna ava mu kaloosi n'ofunayo ku kirabo. Nawulira essanyu. Ne musiibula ne ŋŋenda. Olwaleero luno nkubuulira nti ffe wajja ku back for me. Bansonyiwe abatunda eŋŋaano endala yonna. For us it is kaswa. Horse brand from Ntakke group of companies. Kati olaba mwami Gasta Luleche yakola nga tasuubira nako nti oba gw'oyamba gwali kuddiza atya. Nnyo olwaleero ffe tukozesa ŋŋaano eva mu Ntakke group of companies. Ne tutakoma awo twayiga okusasula omusolo kuba tukuze ne twesanga nga we have to register for VAT. Era growth nga we yajogera tugirabye. Kati recently twesanze nga tulina okuexpandinga premises zaffe. Twali tulina okuexpandinga premises zaffe ne tuba nga tulina okuzimba. Bulijjo nga contractor wange angamba agenda aleeta concrete mixture senga sifaayo nnyo. Nga mmanyi ne bayiwa gondi slab esooka. Kati baade mu kuyiwa slab eyookubiri ne neetooloolayo. Era ekimotoka. Kenda okulaba ekimotoka kinene nnyo. Bannange ntuuka ku bali ku kimotoka nga bambadde Ntakke Bakery. Ne mulaba obulungi obw'okuyamba omuntu. Kati singa mwami Lule yandeka n'engwa. Ate nandisobodde nange omuwagira. Nyinza okuba nga ettoffaali lye nteeka ku bizinensi y'ettono. But it is a brick. It is a brick. So bannaye tuyambe bannaffe. Ate muyambe without expecting anything in return. Kijja kukolera. Naawe ky'otasuubira. Yes.